Basabo ne banyabo omuntu okudda ku buwangwa bwe kikulu ngenda kubannyonnyola kye bayita obuwangwa n'ennono. Basabo ne banyabo ekigambo obuwangwa kizibu nnyo. Olaba enkoko eyina obuwangwa, olaba embaata eyina obuwangwa, olaba embuzi eyina obuwangwa, olaba ente eyina obuwangwa, olaba buli kintu kyonna kiyina obuwangwa. Kakati basabo ne banyabo ogenda kukola otya? Njagala kubuulira ku buwangwa bw'ensolo. Oyinza okuva wano n'ogenda ogula embuzi mu kisibo, naye ng'embuzi eyo ebadde eriira kumu n'ezizo, nga ebadde eriira kumu n'embuzi zo. Embuzi eyo n'ogigula n'ogireeta awaka n'oddayo n'ozisiba ku ttale lyerimu, era embuzi eyo teyinza kusula wa muliraano, teyinza kuddayo mu kisibo gye wagigula, kubanga eba emaze okutegeera nti obuwangwa bwayo oba obwakatonda bwayo oba obujjajja bwayo oba ekifo kyayo kiri mu maka ga Jjumba Lubowa ALIGAWEESA oba kiri mu maka ago. Kale nova ku mbuzi, tunuulira enkoko. Enkoko ziriira wamu, era enkoko ku kyalo oyinza okusanga enkoko za neiba neza neiba neza neiba zonna nga ziriira wamu, nga zitakulira mu lusuku lwerumu oba mu musiri gwe gumu. Naye bwe zituuka okugenda okwebaka, enkoko ezo buli emu teri egenda wa muliraanwa, teri egenda gyetasula, buli omu egenda gyesula. Kiki kyakulabirako? Va wano ogende wa muliraanwa ku nkoko ezibadde ziriira awamu, oguleyo enkoko era olugigulayo n'ogireeta, teddamu kugenda wa muliraanwa, kubanga olugireeta ng'ogituuza ku ssiga. Mukimanyi bulungi nga etegeera nti gano ge maka gange, bagibazisa amasiga, abalala bagibazisa emmuli, abasulako mu nnyumba ez'emmuli mugimanyi bulungi. N'agibazisa n'agamba nti enkoko ebaze emmuli olusooka, olwokubiri, olwokusatu, olwokuna, olwokutaano, olwomukaaga, olwomusanvu. Bagibazisa emmuli musanvu. Njagala otunuulira omwana omuwala asoose okwekona akagere, naye bamubazisa emmuli musanvu. Wali otuddeko awo n'olowooza lwaki emmuli ziba musanvu? Kubanga nabategeeza bulungi nti mu bw'omwoyo, mu kitikkiro kya jjajjaffe Kabaka bulamu, kubanga buli muntu alina obulamu, n'ebiramu byonna bibeera birina obulamu. Kakati obulamu obwo nti Kabaka bulamu, Ssewamala Musoke yamalirwamu ebyensi n'eggulu. Emyoyo gino omusanvu egiri mu bwakatonda bwaffe era egiri mu bujjajja bwaffe, emyoyo egyo era emmuli babala musanvu. Lwaki? Kubanga emyoyo egikola obwakatonda giri musanvu. Munnange n'ekigambo Katonda bw'ogenda okiwandiika mu nnyukuta mweze mwasoma, era kirimu ennyukuta musanvu, kubanga buli mwoyo guyimiridde mu nnyukuta etya? Emu. Kakati emyoyo egyo omusanvu bwe bwa Ssewamala Musoke, olaba nti enkoko eno bagiraga nti tukukyusizza ennyumba, oba tukukyusizza mukamaawo, oba tukukyusizza amaka, amaka ago n'osituka n'ogenda ne bagireeta mu nnyumba eyo. Kale nno basabo ne banyabo, olaba enkoko yetayinza kukyusa bulamu bwayo, nga ogiguze wa muliraano naye neetasobola kuddayo, neetegeera nti gano amaka gaayo. Gwe Munnayuganda, Omuganda, Omunyankole, Omusoga, Omulugwala, okyusa otya obuwangwa bwo n'ogenda mu buwangwa bw'Omuzungu ng'olwaleero bw'oyinza okwogerako? Kati gwe weebuuze, enkoko ekulema etya? Ekusinga etya okutegeera? Embaata ekusinga etya okutegeera? Embuzi gye baguze wali ne baddamu ne bagisiba wamu. Ate olaba ente ng'ogiguze w'omuliraano oba ng'ogiguze ku kyalo, naye nga bazirundira wamu ku ttale, bwe zituuka zeesoloolamu, mu abamanyi olulimi olulunzi, zeesoloolamu ne zigenda gye zisula. Kiki kye tubakubiriza nga bannabuwangwa na nnono? Tubakubiriza nti buli muntu yenna adde ku buwangwa bwe. Mukimanyi bulungi nti twabuzibwabuzibwa ne tuggyibwa ku doctrine zaffe. Ekigambo doctrine kitegeeza ensibuko, kitegeeza obuwangiro. Doctrine kitegeeza empisa, nti twava ku mpisa z'obuwangwa bwaffe. Kakati n'enkoko zitusinga okutegeera, naye nga nabategeeza nti tunakeerewa, ffenna gye tuli tusobola okuddayo mu buwangwa bwaffe n'ennono. Obudde tibunnakeerewa. Abantu abamanyi obuwangwa n'ennono bakyalimu mu nsi.